Tina Turner reality show with me, your host Tina Turner the Flower. Sanyuse nnyo okubalaba bannange tebibadde byangu mukulikeeyo nnyo mu covid 42 days ate tezinavaako ne batongera 42 tebyali byangu nange nadduka mukaawo ne nange owayika newemuko ka break. So many people have been calling me, thank you for showing me that love. Tina Turner, we can see you. Tina Turner, LVCDEFG. Thank you so much, Mabalekundaga Kwagala. Bambi Mwandaga content. You really love the show. You really love the person in particular. Neyanza nyo neyanze. When nabuli mutwangu bideko and chekinzeko. People have been pestering me for the show. Guests have been on my neck. Banange, tuchaze. I'm back. No more missing Tina Turner. She's right here for you forever. I just came to stay banange. I'm right back. I'll take this opportunity to kwebazaka abantu abanteka mu sente era abaliwo kurange mbere wodoza dosemuko beauty parlor. Thank you so much. You find them in Jinja Bukembe. Mwebali nyo kulaba share no ba clients mwe namba tumiddeko n'abakozi mwenna abakola mu Semuko beauty parlor batumiddeko. Nja kwebaza nnyo abatina beauty parlor for making my hair. Thank you so much. These people do bridal, do makeup and do different things. Kumuchala kufa abakyala bye beetaaga batukukolera mwebale nnyo kudabisa bulungi. Tina Fashion, thank you for dressing me up. Munyambaza bulungi nendabika bulungi. Mwebale namutamba mukugamba ati feka tumusuule takyalabika, but always being there for me and waiting for one and only me, Tina. Thank you so much. People have loved me. Thank you so much. The creative media chengera ni ya Rose Gardens na mwebale nnyo bebali kukifaananyi nga bwekiraba kirabika. If you want good and qualified things connected to mikolo, videos, mbaga, birthday parties n'ebirala, photoshoots beeyunire bakikuba era bakibeeramu nnyo. Tulina ba Prime Entertainment bano bayigiriza abaana okuzannya ebina Uganda. That is the only entertainment industry gye nalabye wano eno eyigiriza abaana obulungi okuzannya ebina Uganda ate bafulumya quality movies. Tulina Prime Sweet Love basangibwa Busega namwe mwebale tuteekamu ssente kulwa emigaati emirungi, ku rackets ennungi, kulwa ebyokunywera ku chai, drink, donuts n'ebirala ate nga bakola ne deliveries at home. Thank you so much. Nja kuba nkumulamu katono nveko mulango wa bakama bange ate nja kuba nkomawo n'omugenyi wa Poli omunene. Today I have a woman in the house. She's a very big lady. Muja mulaba mwesunze tokwata ku remote yo, tokwata ku TV yo, tokwata ku tap. I mean wherever you are, don't even stand up, just sit and wait for me. When I'm back, I'll be back with that visitor. Let me get a short break. I'll be back. Omukyala eno wamulembe saluni yokka gyeyeekwata ye Tina Beauty Parlor tuyota abakyala ne balabikira ddala bulungi nnyo ne bakubuza plastic surgery gye wagikolera. Tusiba obuviiri obwa buli ngeri, oyagala weave braids, pencil oba oyagala ku stylinga buli style tugikola ate tukamukola makeup oba ogenze kubisa mujja omutindo anti ovaawo nga mumbejja gwe alina omukolo twekwate. Tina Beauty Parlor tusomesa abaana okusiba enviiri ssaako okukola makeup ate nga bavaawo nga bafunye creativity okwetandikirawo emirimu. Gwe atwetaaze tusangibwa Nateete Makai okuliraana Sibyangu Hotel oba tukubire kakusa 7542829853 oba 0777262853. Well, welcome back from that short break. Yeah, tupangayo mu bulango bakama baffe ne bakola ssente zaabwe ne balangira abantu baabwe ate mbasaba mwongere n'okubawagira bannange. Kalamwe bwe kayitawo inbox those people buy their products oba balina business ze balanga mu bawagire. Yeah, nate era twongere okugenda mu maaso. Nabagambye bwe nkomawo mu second segment ngenda kuba nkomawo n'abagenyi bange ababedde. Hey, omukyalo ono tusanyusa nnyo okulaba ku Titi Television mu show yaffe Enganzi Tina Turner reality show nange omuweereza wammwe Tina Turner the Flower. Nange nsanyusa okusanga Tina Turner. Yeah, ojja kuba oyogerako n'abatulaba abalungi bagala okumanya ani gwe bakuyitaani sera nnyo okwogera amanya g'abaguests gannema. Forever since I've been here, I'll never mention those names. Bwe gataba mawanvu nnyo nga bagakunyoleza nafunako omugenyi omuwano bamita Rita yanyanguyira oyo ye naye manya g'abaguests obwaserebu bulabika si bwangu.
but tubukwasaganya mpola omukyalo nagenda kubatubuuzaako atubulire yani avuddewa n'ebiringa ebyo buzaako abatulaba n'abatuuliriza ku Titi Television balamusizaako banyabu ne basebo amannya gange mpitibwa Omumbejja Hasifa naye nga yenze Nakiyemba Hasifa. Okiraba ndi mukyala muzanyi wa firimu nzanya bina Uganda nzanyira mu kibiina bakiyita Prim Entertainment. Director wange bamuyita Matovu Bashiri n'omwami Yasini Lubowa. Nze administrator w'ekibiina ekyo. Tweyanzizza okutulabako ku Titi Television era ndi musanyufu okunkyazaako Tinatana. Kyakabi kyamaanyi. Nange nsanyuse kulaba mukyalo omunene mu Prime Entertainment industry. Omanyi wekyaza abakazi, that is why I get so much excited. I'm like, wow. Si byangu mweno industry no beramu ng'oli mukyala. Okitegeera? Si byangu. Era neowunya. How have you been in these people? Akusinga muli mu basajja. Abakyala mukwasaganya mutya embeera zino ne badirector kati gwe wuyo olina next to them. Bagamba basinzira ku ky'okulonda mukulu. Ekyasinzirako okunonda okuba administrator w'ekibiina ekyo kyenyinza okugamba ndi omukyala ali hard working. Njagala nnyo kyenkola. Nayingira industry ya firimu sirwa ssente. Nayingira nga njagala. So nabalaga okwagala. Abamu bajja kugezaako bwe kigaana agende. Nze najja nga nzize. Full stop. Ono yajja nga nze. Ojja kunnyumira ogambye bakuyita Mumbejja. Bampita Mumbejja. Omumbejja. Nze siri Muganda nnyo naye like Abambejja that is princess. Prince. Yeah, naye siri Mumbejja. Nti ndi Mumbejja wa Buganda. Nze bampita Nakiyemba Hasifa. Era nina omuziro Abambejja tebalina muziro. Kakati eri Mumbejja walijjawa. Awo wali obuzibu. Tubuulire eri Mumbejja walijjawa. Erinnya eyo waliwo omwami eyali ntuma nga kati naye ali mu film industry bamuyita Dayson. Nafumbirwa ewantu awamu ndi kiwala kito kitiba kiti. Yali firimu bya ddala. Byali bya ddala. Anti eno reality show mujja kakasa tuwoluka. Nali kiwala kito nenfumbirwa ew'omwami wange. Omwami oyo yali around nga babeera awo. Kakati ne babulwa erinnya lye bampita. Bati okumpita erinnya lyange. Bati okumpita mugole. Akanya kali kampita nyakula. Mugole. Nze bye njagala. Nze basalawo bantuuma Omumbejja wa Anko. Omumbejja wa Anko. Nerikula. Oli naafuuka abalangira omulangira wa aunt. Abula singa nabali kumbi birabika byali binyuma. Omumbejja wa Anko twagala ku munnyo. Otyo nerikula nerigenda maaso Omumbejja nerikwatira awo. Kati nerinkolera ne mu industry gyenkozesa kuba lye bamanyi. Omumbejja wa Anko tambulira awo. Yenjagala no like nindiridde nze bantumeka akakanya kebayita naye bakampitako dda mugole kati gwe bakakuyita nno nga tewafuna naku kadaali ekisinga okkanyizansonyiwa mala kukwetimba ebyo ebintu ebyeru mumpita ebyamugole ate no bamugole abasinga baba tebabyambala gesinaba kwambala tebabimpita obadde okyamu enyo industry like mu mbeera gye tulimu nti ya covid kati nganze Tinatana nali nawo mulana mukomba gye sikyakola show zino. So how have you moved olw'embeera nti tebagala crowd jukira show zange zibaamu abantu kati gwe how have you moved in the industry? Tubadde tukitambuza mpola mpola nga womanyi nti firimu ebyaffe ebya firimu byawukanako ku birala nti
tugenda ne tushootinga for example betaaga abantu ku set abantu 5 abantu 10 abantu abalina oshootinga olunaku olwo mwekka mwe mukola ki mwe mujja ate nga mwekuumye ekirwadde kya covid ne mushootinga so that n'olunaku oluddako ne tufuna abantu abalala nga batini ne tushootinga bwetyo olwokuba nti firimu ezaffe ne bwe tuba tetukoze show egendayo ku tv ne bakola ki ne bagiraba tubadde tukikosezza maama mbadde manne wamwe mubadde muzina jjejjere bugati atukosezza kubanga naffe twetaaga okukola ku show ne tufuna ku sente premiers naye tubadde tetukyakola temukyakola si mubadde tetukyakola nakati tetukola naye banyirira mulabika bulungi kitibwa kya Mukama kitegeeza tv zino zandiba nga zibasasula bulungi tuwayo kasente akati nti ninaye ezimu kyenyiza okugamba ezimu zibawo ezimu tezigaba mukibala mutya anti munaye oyinza ogenda olina omufeesinga nagamba kakati tv eno girabaawo giyimirizaawo kyetagisa Center West kati olina ogenda nononya abasaponsa abakuteekamu sente nobaleeta ku mmeeza yaffe netwogera ati nolaba naawe nga process mpanvu bwe neweeyanga omuntu n'ogamba owaayi kangiye kasitaba nandaba ku tv ebisigadde munaye muzeeyi kyatwagaliza muzeeyi tetumwogerako si kyatwagaliza wabula atwagala tuli balamu ge mateeka agaliwo ga byabulamu si ga byanfuna ebyobulamu tugasooka ebyebyenfuna twasooka ne tubiteeka ebbali ne tusooka tulwanirira life obulamu bwaffe era film industry newankubadde nga covid tabaddeewo challenges nyingi ebigezesebwa bingi mu film. So how do you overcome those challenges? Mubeeramu mutya kuba kati mulabika bulungi munyirira musikiriza n'omwana ali ebbali okujja obbeegattako ate ogamba challenges nyingi. Challenges mweziri naate tekigaana kuba nti n'ebirungi mwebiri. Okay. Ebirungi mwebiri naye kyenyinza okugamba challenges ezisinga gemazi. Oyina okuba ng'oyagala okuzannya firinga atiisa abaganda sibatiisa naate sibagamba nti ajje ng'azze amanya azze ku kakeeka. Byajja bitya okutuuka obeere nga olinga ekyo ky'oli right now? Watandika otya? Wabitandika okyali mwana muto? How was your journey okutuuka nga woli kati nti naye olina munene mu kibiina kati nze ayagala ozannya firimu ate nina kusooka afukamire nga maama mumbejja mumbejja wa anko koze ntya okutuukako eyo? Ebyange nga bibadde biwanvu. Ebyo biwanvu bisale in short tusobole okubitegeera. Nze natandika okuzannya firimu okuzannya nga ndi mwana muto 5 years. We natandikira okuzannya kuba talent yali mweri era nze ebiseera byange bisinga okusoma kwange nsomedde ku talent. Wabula bwe nakula ng'omuwala w'onoovubukamu nensooka nembiwummuza kuba nayina okubaako obulamu obulala bwentambuza ng'ate tebujja kukwatagana bulungi kuba firimu yeetaaga obudde. Nensooka nembaako obulamu bwentambuza bwe nabumaliriza nemmanya nti nina talenti yange neziramu nengizuukusa. Era ekibiina mwendi era mwe natandikira nakati mwenkyali nze sirina kibiina kirala kye nali ngenzeemu. Tonatabaala. Sinnatabaala. Ate onyumya nakajanja kuba wona otabaalamu katujja kufuna mpitirivu oba oli oli mumativu. Ebiŋŋaano ottabaala nenywerera wamu. Mumbejja ono y'ani? Kubanga this is a reality show where people want to know. Gwe ani bannange ninda olunaku omuntu nange lwali nkyalita wano mumanye tinatana yani obani alinchaza nange simanyi but I'm just waiting for that day where I will sit here and people are like gwani ndababuulira. So who is Mumbejja in reality? Nga tugyeko ebyobwaserebo. Mumbejja mukyala mufumbo. Mukyala mufumbo. Mumbejja wa anko tetwakitegedde otyo. Mumbejja mukyala muzadde. Nze banzaala Butambala bayitayo Kitagobwa ew'omwami oba omugenzi kati kuba tatange yakafa anayeza na mwaka mutaka covid yafa covid.
omugenzi ajaluna buyondo ekitagobwa abasinga bali bamumanyi nga alikasala mumbejja yakula na maama we teyakulako na taata nakula ne maama wange naafa nankyali muto so nali ntegeera kuba mujjukira maama wange bwafa nenkula ne mukulu wange yeyankuza nze nkuze ndi mugalanda wa baaba naye ate ng'alinga ye maama ate nga baaba era nga abasinga bamanyi ye maama wange nze maama wange yazaala abaana 11 nze mugalanda Bagalanda temuli bangu tosinda. Sinda kyejo. Okay. Kubanga tebanganya kukola kyejo. Nga banjagalamu ekyo kye baagala mbeere ekya. Banteekako amaanyi mangi. Bankuza bulungi kye nnyinza okugamba. Bankuza nga bandaga nti omukyala alina okukola. That is good. Big up to the Baba of Mumbejja. Yes, we balikuza Mumbejja nga mukyala mukozi nnyo. Yes, nga nalwaki yafuna ekifeeri gye yatugambye mu Prim Entertainment lwakukola bambi baba tuli humble tetukoyanza nnyo tweyanze. We balikuza mukyala ono nga wampisa nga mukozi nga w'amaanyi. Otumirako nnyo baba wange mukyala muwanga empigi awo ku bikondo. Empigi ku bikondo. Okay. Omukyala eyankuza oyo mwagala nnyo. Ate naye anjagala nnyo. Amanyiko nti wafuna bino ebitone wali nabyo amanyi nti kati oli mu bikwongera bikuza. Yeah, buli kimu akimanyi because okujjako nti baba wange but she's my friend. Okay. Mubuulira buli kimu. Is she supporting you in this? Yeah. Alright. Nga bagenda mu maaso asoba nga tovudde ku mulamu. Because akimanyi nti industry gye tulimu baba si nnyangu. Oyinza ova ku mulamwa nova ku kyakuleeta genda ku kirala. Tubiraba mu mawulire. Mu bazanyi ba film abangi ennyo abali e Uganda n'abali outside Uganda ani g'osinga otunuulira n'owulira muli nti nandibaddeko ng'ono? Ya ntunuulidde nnyo omukyala Mariam Ndagire neegomba nnyo embeera ze. Si ye mukyala nti yayagala nnyo obbeera mu kamera akola amawuye biki naye alina engeri gy'atambuzaamu ekintu kye mpola mpola. Ye mukyala ayagaliza kyasobola otuula ebbali n'agamba eyo pati sijja kugizannya kanjiwa omwana oli agituulemu naye nga yandigisobola. Naye ye n'akikola n'akudirectinga n'okola ye kyeyandikoze eki kati ekyo kyenjagala okuba mu firimu eno nti nze Mumbejja ntule wali ebbali ndaba omwana omuto oli ng'akola ekintu ekyakabi nange Mumbejja kyemanyi nti kyennandikoze nkimuteekemu yakikole. Yeah. Big up to Mama Mariam Ndagire. Olina eno obuyinja. Wow, omumuweko obugalo oyo omukyala. Yes, I love the female directors. I even don't know. Njagala nnyo badirector nga bakyala nze. Omuntu temumbuuza lwaki abaami n'abaami mbagala but at heart kuira nga badirectors abakyala. Nengeri gye mbagalamu oba nabafunamu mukisa. Baagala nnyo okwagaliza. Which is okay. Mama Mariam, tukuwa obugalo webali nnyo. You have someone inspiring this side. Yeah, mwagala nnyo omukyala. Besides Mariam, toyinayo mulala. Omukyala gwe njagala. Mwogere, it is okay. Omukyala gwe njagala azannyanga Sharon. Azannyanga Sharon muzannyo ki? Ebony's. Okay, Sharon, this white. Oyo yava mu bweru nadda mu white. Lwaki babayita ba white ate omuntu mweru ate bamuyita white? Ene oluzungu si lwangu. Ate siri muzungu. Sharon, I've taken long nga siraba nnyo wakuwe. I don't know oba yatambulamu bamwali mu ggwanga. Byazannya bikunyumira bikolera. Like kyakola. Kyakola. Sikyali mu bulamu bwa bulijjo. Njagala nnyo omuntu kitegeeza abalina talent. Kyali mu bulamu obwa bulijjo sikyakola ku stage. Teyeetiiririra azannye ekyo kyalina okukola ki
okuzannya tafuddeyo bawa kabi oba abalika bulungi oba biki azanye ekyo kyateekeddwa okuzanya kyemwagala. Alright. How far have you given this industry? Like wakazanya mu movies meka? Olina abaana boolese n'ebiringa ebyo? Yeah, filimu zanye nnyingi. Naye okusinga njagala nnyo okufa ku baana abato. Kitegeeza gwe zozanye zikumala? Yes, ziyinza oba tezimmala. Nkyayongerako okuzanya. Naye njagala nnyo okusika emijiji gino emitonze ne bwembeera ebbali. Naye njagala nnyo okulaba nti omwana oli yayita mu mikono gya Mumbejja ne Bashir Matovu okutuuka awo waali. Kyensinga nnyo okwagala owulira mu matu gange ganiza okubeera ennyo mu kamera mu butaala. Njagala nnyo okuya omutu nga neenyumirizaamu. Mpulirako abatulaba ku movies ze waakazanya. Movies ze naakazanya. Waliwo My Lost Peace. Eyo series. Waliwo oyagala like future movie oba series oba zonna. Omuntu gyasobola ogenda n'agula n'akulaba nayongera okulaba ajja kulaba wano ayagala okweyongeza. Okay. Yeah. Waliwo film gye bayita Love in Hell. Gye ziri mu libraries. Gye ziri. Kitegeeza omuntu bw'agenda n'alaba Prime Entertainment. Entertainment akusuubire. Ansuubire okulaba. Okay. Okyalina ekirala kyoyagala otugamba kuba njagala kuwa audience ndaba buli omu awanika omukono bali bati. Sirina nnyo kyeyagala kugamba tino okujjako okwebaza. Nkwegomba naawe kyenyinza okugamba wadde wambuusiza bali banene benneegomba be bamanyi ennyo ne naawe nkwegomba webale kubeera hard working. Nze neegomba nnyo abakyala bali hard working. Mukolako baaba. Nkwegomba webale kuba hard working. Kufaayo. Thank you. I'm just humbled. I just thank God in the change. Bana lero sirwange lwakwogera mukama yeyogereko nedda. Munansonyiwa tuwe audience ekubuuza ebibuuzo byo. Yes, ngenda saba audience yange embulize Mumbejja ebibuuzo mulimu abantu abali okubi like the raising up hands. Ngenda balonda. Mumbejja mumumbulize ebibuuzo. Campecha's audience ebeko byekubuuza n'abalala abali online abana babakuuza ebibuuzo ogenda mu inbox n'obaanukula. Yeah, omwami ali awo alina ekibuuzo genda amaaso ssebo. Okay, mbadde njagala kubuuzaako ku mukyala Hasifa aba Mumbejja wa anko. Obulamu yabusanga atya wakati w'okukula nga talina taata ng'ali ne maama? Ate ne maama n'amulekawo. N'agenda ewa baaba. Twandyagadde okwengera okumanya akusanze atya obulamu. Era mu kusoma kwe yasoma kyenkana ki? Ekibuuzo kyo kyeyanziza ssebo. Wali omulala alina ekibuuzo kya Hasifa? Yes ssebo. Neyanziza nnyo omukisa ogumpeereddwa era neyanza nnyo Kinatala reality TV show. Mumbejja uncles kansooke okwebaza olw'omulimu omulungi gw'okola ogw'ettendo. Era muli njagala kusaba omuteesiteesi ampa olukuza okugabana ka vidiyo ko nekasharinga mu ewalala wonna kubanga mpulira ketagibwa obulizibwa ba upcoming actors and actresses. Gamazima baketaaga ne bakawuliriza kagenda ba inspiringa nnyo okubaako nabo kyebakola mu bulamu bwabwe ate okusinga obukulu okugoberera talanta yaabwe ne bekkiririzaamu ti talanta yaabwe esobola okubatuusa wonna we baagala okutuuka. Mu fuutifuuti njagala kukubuzaayo ekibuuzo kya nti wozengo mu industry ey'okuzanya films mu Uganda wewaawo yinza okufuna n'opportunities ebweru z'oba otugambye oluusi oba z'oba totugambye wano naye ekisinga obukulu gw'olowooza industry ya film mu Uganda buzibu ki obugisumbwa kuba tusinkana abaana bangi bajja nga balina talent naye abeerawo lunaku 2-3-4-5 n'agenda n'ate wempuliriza emboozi ogw'omukyala alina passion obwagazi kati yo passion buzibu ki nti kati tekyaliwo nti abaana bajja nnaku 2-3-4-5 n'agenda n'atandika okutembeeya emigugu n'atandika okukola
so bwelaba obuzibu kyobunene obuli awo tweyanza nnyo ssebo tweyanze ng'ekibuzo kyebajja kuba bakiddamukalese nja kusooka kwebaza omukyala Tina Tona kwebale nnyo okutuweereza tusanyuka nnyo ne madamu Mbejja tusanyusa okulaba kyenjagala okubuuza obaddewo otya mu mbeera n'awatali bazaddewo obumalirivu bwabujjawo nanga osobola okukola ki okuzadde njagala kumanya obumalirivu okusingira ddala obaddewo otya alright tweyanziza nnyo nyabo wali tukomyawo okuva mu audience yaffe n'ebibuuzo ebirala ebijja online ojja kuba obi-answering abantu omukomu mpolampola mu inboxes zaabwe omwami eyasoose yakubuuza ekibuuzo ekifaanaganako n'ekyoli eyasembyeyo nti obulamu buno obusanze otya nga tolina maama tolina taata naye ate n'okula n'obeerawo wasooka n'obeerako ne taata noba natabe n'obeerako ne maama n'avaawo ate finally n'obeera ne baaba. How have you found life? Kyenyinza okubaddamu ku ekyo ekibuuzo, maama wange yafa ndi mu kyakutaano. Maama bw'afa nali mbeera mu kyalo, nambeera ne bakulu bange naye nga bonna balenzi ate abavubuka, nze ndi kito. So ne banzijjayo mu kyalo ne nzija n'embeera empijjawo we nkulidde mpiji ku mukondo awo. Ne mbeera ne baaba wange oyo. Kyenyinza okugamba sisanze nnyo challenge lwa nsonga esooka nali mwana wa mpisa, nafunanga emikisa mingi ku ssomero. Ate nalina talent, nze mu kusomera ekintu kye saakola kiri kimu kudduka. Naye nali nnyimba, mbaka omupiira, nzannya emizannyo, nali talented. Kwegamba nga kinyanguyira ofuna abanyambako. Wadde nga baba wange teyali mugagga, naye nafunanga abantu abanyambako abansobozesa okusoma okuva primary paka secondary. Okay. Abadde babuuza mu Mbejja ekibuuzo kya abaddewo atya. Talent ye ng'omuntu yamubeezaawo, empisa zaamubeezaawo nnyo, hard working made her what she is now. The advice out there, I don't want to talk about your story because it's like relating to my story somehow, somewhere. Now yeah, we don't want feelings in big things. Yeah, feelings big, go. Zigende eri wala okubeera ng'olina empisa kyekisumuluzo ekisookerwako eri omwana omuwala yenna gy'oli. Fine ino omulenzi but ate omuwala empisa zikuyisaawo nnyo nnyo mu bintu bingi. Ne talent nga kwegitadde yayamba nnyo mu Mbejja okulaba nti ayitawo, although she had no parents. Yafuna nnyo abaamuyamba, yali mwana nsobola obaka omupiira ate nsobola okukamira n'embuuza saawa suzo otya ssebo. So support yagifunanga mangu, at least emuweererawo omwaka ne guyitako wadde nga she had no parents. One thing to remember with kids, abatalina parents, just to know that God planned your life before even your parents existed. Nga ne bazadde bo tebanabaawo Katonda yakumanya. Fenyinza ogamba omwana ali eyo agamba ate nze maama yafa nakikola ntya nabeera ntya. Katonda yakumanya before. Katonda yamanya nti mu Mbejja abazadde be baligenda nafuna abanaamubeererawo ate era ne bamuyamba. Tetuli mu kubuulira njiri, but tubeere n'empisa ate bwe tuba ne talent tufulumye the best in us. Abayambi baffe Mukama ajja baleeta one on one. Wabaddewo another question omwami gye yakubuuzizza oba okyagijjukira? Yes, osobola mu answeringa. Omwami oyo yabuuzizza nti advice ki gyenyinza okuwa abaana abali eyo abayingira firimu n'amalayo ennaku 2-3 n'agenda. Challenge gye basanga nti mu firimu industry tomala gayingira n'ofunirawo. Wabula omwana agenda okuva eri ekyannamukaaka oba alabye kalango ku TV bagala bazanya firimu nga ye amanya azze kukola sente mu budde obwo.
bw'ajja n'alaba nga kyazize si kyasanze kubanga ne bweba firimu ne mugikwata olwaleero Tina etwala processes okufuluma naye ye omwana ayagala lwazze atunule mu kamera agende ku TV naye nga kyozze kyoyagala bakuteeke mu kamera okimanyi ogenda kuzannyayo ki bwe buzibu bwe bakoze eki bwe bafunye firimu industry etaaga obugumiikiriza kyenyiza okugamba kyenyiza obbagamba abato abali firimu industry etaaga obugumiikiriza olina okuba nga oli mugumiikiriza ate ng'ozze okimanyi kyozze kuzannya firimu wabula tojja ngo ekiruubirirwa kyozze kukola sente mweziri naye zijja luvannyuma kubanga oyina kufunamu ekyo kyokoze kyosize kyokungula bw'osiba ebyanjalo kati tebigenda kutuukirawo mmere obirye ibitex time simanya nebimulisa simanya nebireeta amabeere simanya nebyengera noyako ebibisibisaawo nebawewa oba okitegeera simanya obamu nabikubira naye biwanvu ye process ya film industry oyina okuguma okuyita mu process ezo okufuna gwe kyowuya kyoyagala kubanga ne gwe weegomba Mariam Ndagire yaziyitamu teyava from nowhere najja ku TV kw'omulaba yayita mu bintu bingi naye kyekigaana abaana abo okunywera nti ajja wiiki eno ayagala enkyalabe ku kamera ng'eri awo agenda kuzannya naye ogenda kuzannya ki naye no mumbejja kankubulira abantu abasinga tojja mutuzaawo leero n'ekyaleero nga tanaba ku muntu oyo abagamba ye bagireeta ddi kamera yesi basobola ogireeta naye olina okukola rehearsal firimu zibaamu rehearsal olina okukola rehearsal ffe twakolanga rehearsal myezi 2 muli mu rehearsal okugenda mu kamera lutalo olina ogenda mu kamera nga kyotwalayo kyekyo abantu bali bateekamu sente zaabwe okukulaba naye alaba ki okitegeera alina okulaba ekintu nga kiri perfect advise eri abaana baffe abajja okuyingira firimu omwami agambye temukyatuula olutuuka bwoti eddakiika 2 ng'akulaba otembeeyangoye agamba abadde nninda sita ate kati ndaba atunda matishaati ku kkubo twebeereremu bwe tuba tuyingidde firimu industry tukiwa obudde nga bw'onoosimba ebijanjaalo ba kasooli no bw'omusimba w'omugiramu akawunga process ebampanvu so tukiwa obudde tumanye nti tuzze badirector balina otukubako enfuufu olumu tujja nga tetulina kyetumanyi okwegamba tomanyi nakyakukola tubawa obudde batukubeko enfuufu batukwate mu cameras zaabwe bakole ekifaananyi ekirungi ne mama kyanatuula ewaka akole ki ate mujje nga muzze kubeerawo wangambye gwe you came to stay jangu ne determination ku mutima nti I've come to stay nzize kubeerawo awo film industry ejja kukunyumira tankuwa obudde osiibule kuba tulaba unless ng'okyalina kyobagamba naye nze nga Tina byenkubuuza biwedde neyanza nnyo Tina neyanzeege otumireko n'abantu bo 2-3 ngenda ntumirako ku bantu bange onoonsonyiwa njagala nnyo baaba wange ntumirako nnyo omukyala muwanga empiki ku bikondo maama Niifa tumirako nnyo nkwagala nnyo era nkwebaza byombeereddewo mu bulamu bwonna era nkusuubiza obutakuliwa nentumirako omukyala musawo Emi empiki akyamirawo empiki ku bikondo noddako munda naye abaddewo nga sister wange she's my sister she's my friend kwegamba kagereketi nti tuli myaka gyegimu ye muntu gwe nsobola okukubira esimu ne mugamba munaye musawo kino nangamba kakkana musawo kino nangamba guma so tubaddewo nga tulwana babiri netumirako ne baganda bange bonna abaana b'omugenzi Ajaluna Buyondo omumanyiga Ajikasala abali e Kampala abali mu kyalo batumirako mwenna basaba mu supporting mu kintu kino kyendimu naye temunjajinga kuba manyisa kiyingira nakigenderera kibi nzikiriza nsembyeyo director wange Bashiri ntumirako director wange Matovu Bashiri mu Prim Entertainment kyesaawa eno ndi kyendi ndi wane wa Tina kubanga gwe webali kuba musajja mwagaliza. Okay, Matovu Bashir as a director of Galo Tubuku
kuweereza webali nnyo webalire ddala kubeera musajja ayagaliza is not a bad man sijamwogerako bubi nange tabadde mubi ku saidi yange is a good director nti n'ebintu ebiralalawo bimuyingizaamu akukwasaganyizaako nange nyongedde nekutumirako nnyo director Bashir nyongera otumirako my one and only mother Mrs. Fatuma from your west. I just love you. Thank you so much for everything. Whoever the control now, like you just love what the girl does. Banange, if you have a mother who supports you, hey, the joy you will have. No manyo kole chintunga. But my mother is like you're the only one I can ever sit and watch. Thank you, my mom. Thank you all the people who love me. Thank you, Jere Karoka, for always being there on the Team Titi television. You're the best I know. Thank you, Evelyn, for always being on the team. Team Yanga Elena Air Titi television. Mbeba Sanyo mentioned, but if you Brian, you see that video. Thank you so much. My one and only director, Rachel Makide. We do miss you a lot. He's not around, but all regards to you wherever you are. We wish you well. We love you. Thank you so much, my fans. Abali ku Facebook, munjayanira munjagala nnyo. Thank you so much for waiting and loving me. On YouTube, on TikTok, on Twitter, wherever you are, the flower, never presenting, but you just still have pick. You're like, wow, this girl, I love the way you love me. Let me take this opportunity to say that. May you have a lovely weekend. I love you all. Bye bye.